finally batuleted de tata waba na bali ona zenga tata wa Louis mu Climax omuto kubanga tata waba Louis omutufu yafira dala tetwabimanya naye kamboze amateeka galiruda wagalagira omukazi nti tatekedwa kubanga ayingiza Climax kali mu kubanga katekebwa teka bino byana nabiliko okulya n'okukomba suwani kubanga ani asanidde okubanga agamba kubaana tata abadde mutufu tewera bila ntiono tata muto ensonga ziyingiramu nga tata muto so singa tata mukuru kinonno wetutuse kati gujja bagira wetutuse kati bigenda kubanga bitu nyumira anti Climax jukira wali wolu talo olwamanyi wabula byo natugenda kuba tubimanya ani yani byatandikira wabigenda kuba nga bigwera wa nze kugamba kimu subscribe ngati nabali nakuzo mwezi nga 10 omwezi ogwo mukaga tugenda kubera ku Dezo Forest Park awolu dawa ejinja mbasa mujje muwagire Climax tugenda kwa byona tubitegera tata ono jukiro okitegeezo na abamuganda we kitegeeza bana abaana baba bawalabe oba batabani be okuli Louis gwe tumanyi muki monsobeddwa tumumanyi azanyanga Louis kitegeeza balina akakwate ketutanaba kubanga tumanya jukira season 1 we yatandikira ono mami tetuamba, eyo family tetuwa yetujimanyi. Na ye chibuzo tenjagaro usigaze wa mtu. Luache ze season 2. Bwebezi ze season 2 chitegeza. Waliwo ebyama bye tugende kukubanga. Tutandika okumanyanga bingi. Tabanga nono family ya mwebe. Nchidamu. Tabanga eri under family ya mwebe. Eyo no. Ebadde ndowooza yange. Na usabudo kumpanga ndowooza yo. Wano wenjagaro kubuliza. Mama akirizibwa okuyingiza kubanga batugambye omwana omuwala aligitanga nyana anti bali mu size y'obulenzi mama bwayingiza bigenda kubanga bigwera wakankusabo subscribing or like ngo commenting ngo sharing mbagala nyo tusisinkane mu kalamba.